Uganda tetukyasobola kukkiriza kwawulwamu lwa tribes. Tribes kyeki? Amawanga. Mujjukira nti kaakati enjogera eriwo era yeeyo. Tetukkiriza muntu kujja kutwawulamu mawanga na ndowooza na backgrounds na biddala byonna. Ffenna tuli bannayuganda, tulina kwogera lulimi lumu era tulina okubanga twejja ku mize egyo egy'okwawulamu bannayuganda n'ebirala byonna kubanga ffenna tuli baana banda emu Katonda yatuzaamu. Gambonuwa teri agamba tobe ya abantu mwena abebusika njagala kubategeeza nze misa akisema kula wano ngenda kuzo mwezi mwenda tuli fenao mu club 791 tugenda kubera fenao nga tukubendo ngo paka bude kumacha sagala muri musigaleyo omutwalo gumugumu nga tudigida mukulika omugalo bana Uganda bannange tuli mu kasera sikangu mu Uganda ya fe tuchanyika biwundu mu mitima gyaffe ebyokufiirwako Speaker of Parliament Honorable the late Olanya era nsaasira bannayuganda bonna era tusaba Katonda tuyambe tuyite mu kino era asobole tuyambe okukiyitamu era Uganda neyongera okudda mu maaso tuva mu biseera bya COVID COVID alabika si takyali w'amaanyi nnyo naye ate ebiwundu byalese n'okufiirwa kwalese kungi ddala mu kusaba ne mu kweteekateeka mu mutima ng'abasumba tuwulira Mukama atuyise okugolokosa Uganda okuva mu mpewo eyo eya COVID. COVID alese bingi nga tebiteredde, ensawo z'abantu si nnungi, amaka g'abantu gatabuse, abaana abamu tebasobole na kudda ku masomero bali mbuto, n'ebira byemumanyi ebibijjidde mu COVID. Ne kanisa ya Kristo naye bali tesaba kumala myaka kumpi ebiri. So tusaba Katonda atuyambe nti omuyaga COVID gwe yaleeta ne gujjawo obuwanguzi bwe twali tulina, Katonda atuyambe tukomewo nate buto, tukole ebintu ebinene mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Naye abantu tebasobola kweyamba buli nsonga, beetaaga Katonda. Katonda atuwadde omukisa ogw'okulaba obusobozi bw'okukuŋŋaanya bannayuganda bonna nga tubakuŋŋaanyiza mu bitundutundu ebikola Uganda. Uganda erina ebitundutundu regions 14 ezikola Uganda. Katonda atuyise tugende mu buli kitundu kw'ebyo 14 nga tukoleyo enkuŋŋaana ennene ddala ezigenda okubanga zireeta regioni namba ekitundutundu kiramba okubeera wamu nga tukola crusades ezirimu okusomesebwa, so si kubulya bubulizi enjiri zokka, okusomesebwa, okuyamba abavubuka, okuyamba abakyala, okuyamba ab'omu maka, tugenda kubatwalira engoye, tugenda kubatwalira sabuuni, sukaali, kyemumanyi nti ennaku zino sikyangu okufuna ebintu bwebityo, okubakulisa COVID n'okubagamba nti Katonda afaayo gye muli ate Katonda ayagala tutukozese obulamu bwaffe okuzimba ebitundu byaffe ne Uganda. Nkuŋŋaana zino zigenda kuba nga nnene ddala era zigenda kuba nga zirimu n'ababuulizi abalala abatali nze nzekka abagenda okumperekerako nga Apostle Alex Mitala, Pastor Laban Jumba, Pastor Alex Mitala Mwogedde, Pastor Nicholas Wafula, Pastor Peter Emiao, Pastor Tom Wakero Kuberira n'abakulembeze abalala ab'amaanyi betutunulyanga nga bebakama baffe mu mwoyo oba basumba bannaffe abakulembera ekkanisa ya Kristo. So n'olw'ensonga eyo tusaba Uganda yeerabire ennaku embi zetuyiseemu. Tuli mu mwaka mupya, COVID yaweddewo, tukkirize Katonda nti akyasobola okuzimba amaka gaffe, obulamu bwaffe n'ebintu ebirala byonna. Era kaweefube ono agenda kutuyamba okuzimba eggwanga nate, okuzimba eggwanga yaffe nate, kubanga singa omuntu alokoka azimba eggwanga kubanga tagenda kuddamu kubba
wadokuta takenda kubanga ya salaka abantu ibi ibitundu bya bibyo mukyama kubanga kati abiye wadde katonda so mungere fanakana ko bwetu tugenda kuletira okulabanga okuzza kwemisango mu Uganda kukendera okuzza kwemisango kugenda kukendera kubanga tutunulida abantu nga kitundu tundu chakakadde ekigendo okukungana okusobola okujja mu kungana bweziti so twebaza katonda olwekyo olukungana no lugenda kubeera kagadi mu tawuni ye kagadi ngenaku z'omwezi ttaano ne mukaaga ne musanvu omwezi ogwokuna tuuzayo wiiki nga emu oba n'obutawera so mu biseera byetulimu kaakati twetaŋŋaŋŋana kyobalaba ne fraternities zaffe zonna ez'abalokole zikwataganidde wamu ogenda e kagadi kati nze ndi ssennyonga musajja mukandu ŋŋenda kagadi tugenda kutwala ebiseera byaffe ebimu mubiraba tugenda n'abantu bangi nnyo abamu bannayuganda abamu bamwankole abamu bamubugisu naye tugenda ffenna kwagala bunyolo lwaki tulina kyetwogera wano uganda tetukyasobola kukkiriza kwawulwamu lwa tribes kyeki amawanga mujjukira nti kaakati enjogera eriwo era yeeyo tetukkiriza muntu kujja kutwawulamu mawanga na ndowooza na backgrounds na ddala byonna ffenna tuli bannayuganda tulina kwogera lulimi lumu era tulina okubanga twejja ku mize egyo egy'okwawulamu bannayuganda n'ebirala byonna kubanga ffenna tuli baana banda emu katonda yatuzaamu ekirala nsaba katonda ayambe paalamenti yaffe ejje ne bill eneewonya bannayuganda okusalibwako ebitundu byabwe ebyekyama n'abaana baffe abato myaka ebiri myaka etaano mubadde mubeera mu bannamawulire nammwe muli bannamawulire muwulira sentiments ezigenda mu maaso kyomwana ebbujje lya myaka ebiri balisazeeko ebitundu ebyekyama omwana oba obulenzi bamusazeeko ebitundu ebyekyama n'ebino ebintu nga bikolebwa okusinziira mu muntu ayagala amaanyi ndowooza ag'obusamize n'ebirala bwe bityo kuba tebasalako bintu bya bitundu byakyama kubikola kirala okujjako okubikozesa mu ngeri y'okusinza emisimu n'ebirala byonna nsaba singa kisoboka paalamenti eteekewo etteeka nga ligamba nti singa enzikiriza y'omuntu oba eddiini y'omuntu oba ensinza y'omuntu etwalira kuba nti alina kusalako bintu abitundu by'abantu okusobola okuba n'eddiini ye okujja okusobola okujja enfoosinga n'okwezaamu amaanyi singa eddiini y'omuntu okugitambuza olina kusooka kukola musango kuzza musango osobole okutambuza eddiini yo ezo eddiini baziwere mu Uganda n'enzikiriza ezo baziwere mu Uganda n'obusabizi obwo babujje mu Uganda kubanga lwaki okusobola okutambuza eddiini yange nyina kukola musango oba okuzikiriza obulamu bw'omuntu so eno enjiri gyetugenda okubuulira ejja kutuyamba kubanga abantu bajja kumanya nti osobola okumalawo ekizibu kyo ng'okozesa amaanyi ga Katonda ag'okusonyiwa okusaba okwesiga Katonda n'ebirala byonna bw'ogende w'omusamize akozesa birungo birala okugezako okuyamba bw'ogende wa Katonda akozesa ebirungo ebyokwagala okusonyiwa okugumiikiriza ogenda okulaba nga morals empisa zo ziyambiddwa ate nga naye wonoonya okuyambibwa bw'ogende w'omusamize akugamba waliwo akuloga mukyala wago ntakwagala kitegeeza akwawula abasamize bakozesa kwawula kukolimira butaagaliza enge n'ebirala byonna okusobola okusawula abantu n'okuba bwe baagala tutuseka tebabifuna kati ffenna tukomewo eri Katonda tuve mu sentiments ezigamba ng'oli muganda ng'oli mukakwa ng'oli mulango ng'ova side yenu ebintu bijjewo n'ekirala ffenna twetaagaŋŋana nga bannayuganda tudde eri Katonda tusinze Katonda ajja kutuwa omukisa byonna byonna byetwetaaga mbayise mwe mwenna okugenda ebunyolo okusobola okuwitinensinga okulaba amaanyi ga Katonda agayamba abantu osanga n'ebizibu byammwe nabyo mukama ajja kubiwalawo mwebale mukimanyi nti covid
tulete ebizibu bingi bye tuyita ebizibu ebipya oba kale ebizibu ebikadde naye nga byeyongedde ku levu endala mu COVID mwawulira era mumanyi nti amaka gatawaana nnyo obuvuyo bwabeera nnyo mu maka abantu baali basiba waka ne beetamu atamwa ne beetamwa n'abewaka bwabe tebalina wakulaga newaba kyebayita domestic violence abaana ne bakubibwa bakyala batukubiddwa abaami batawaanyiziddwa ebyo byefaanaganako bwe bityo so mu ngeri efaanaganako bwe etyo ne tulaba nga amaka nago geetaaga okuzzaamu okujja tulina okulaba nga abaana abaafuna embuto ne batasobola kweyongera ku kusoma ate nabo bayambibwa mu ngeri emu oba endala bino byonna byebintu katonda byasobola okutuyamba n'okukolako singa abantu bajja eri katonda ne basaba ajja kubawa obulamu obw'amaani bwe twogera ku violence oba obutabanguko mu maka oluusi tutunuulira musajja kukuba mwami omusajja kukuba mukyala oba omusajja okukuba abaana oba okutawaanya abaana mu ngeri endala naye tulina n'okukitunuulira mu ngeri endala kubanga waliwo ate abakyala ennaku zino batakyasoboka ng'ennaku zino kati abakazi be bakuba ennaku zino abakazi kati be batabangula n'amaka ennaku zino abakazi bebenda si bonna naye tuleme kukirekera kwa musajja yekka nti abasajja bannange batabuse naye n'abakazi b'ennaku zino waliwo abakazi banampyangu abatasibira mubwa nabo tulina okuba nga tubayamba okulaba nti amaka gaabwe ate tebagatabula ate ne baba nga bakirengeza bantu